bajja kutataganya business zange toddamu kwogera linnya lyange ku TV oyo kamuleke oyo nene atuwa ebikola ne tugula ebigoma ne tugula enkumbi ne tugula ebitiyo ne nkunga abantu ne tugogola emyala ebigoma ne tubiwa ba LC babitekeyo okutegera wansi amazze enkuba bwe yatonyanga ne gatandika okutambula abantu ne batambula nga tebefungudde kye bayita olutabaalo okutereza ensi yo okutegera olutabaalo terubeera lwakuwemula terubeera lwakwogera bya bugwenyufu njagala kubeera wano mbategeezemu abavubuka nti ekiseera kya mwami Museveni kiweddeko tekyali kubuusabuusa mweteeketeeke okutwala obuyinza bannayuganda batunuliddemu abavubuka abato ekiseera kyammwe kituuse eky'okutwala obuyinza bamoze sali bakaddiye bakirunda kiva jjinja bakaddiye okutegera mwami Museveni akaddiye okutegera eri tumwene wadde bajeno bawedde ku mpagala ekiseera kituuse abavubuka okweraga nti musobola ekibuzo kiri nti mukoze ki ku lw'ensi yammwe. That's the bigger question. Mukoledde ki ensi yammwe? Muteekwa okweraga nti mwami Museveni otulaba wetuli kino ffe twakikola ku kyalo gy'ova okozeeyo ki? Omukyalo omu nabirabidde wano nga munvuma naweereza message n'agamba obutulaba nga bakuvuma ennaku ejjula okututta nayita abantu ne mbagamba nti buli muntu yenna asobola okubaako kyalunda ngwe nawe olundira mujje ne mbawa obubizi kamu nazaza embizi 2000 ne mbawa sekoko ne mbawa embaata ne mbawa ebintu byange faguni nga tebalina bakutwalibwa abawuzi ba ssente nalina faamu nga erika ebintu bingi nnyo. Kakati nemba yita omukyale yantegeezezza nagamba nti najje ewuwo n'otusomesa nze ne ngamba nti mpa sekoko ne mwa sekoko emu ensajja n'enkazi kati yalinga alina haniya naye nga tebannamulongoosa oba haniya oba kizimba yalina ekizimba naye nze ndoza nti oba haniya naye nga baagala emitwalo 40 okumulongoosa kakati teyazirina n'abeera n'obulumi ne mwa sekoko sekoko agenda n'azirunda nagabira abantu bangi nnyo okutegera batandike kakati azirunda nezizaala nabasomesa engeri gy'obukuuma obwana ne butafa bw'oyita emyaka 40 sekoko yali awezeza sekoko 6-8 enkulu atunda sekoko 10-10 n'atunda sekoko 20 n'afuna miliyoni 2 addayewo mu ddwaliro agamba abasawo nti esente zambula okutegera ne bamugamba nti ekizibu kigeze nnyo twetaaga 80,000 okutegera yalina miliyoni 2 n'awaayo 80,000 ne bamulongosa agambye nawona okutegera kati omuntu agamba nti oyagala bukulembeze ku kyalo kw'oli mutubuulire mukozeeko ki kiki ekiri ku ground tubadde mu struggle mwagala mugitugobemu okutegera mwabaagala ogitugobamu mukozesa kuwemula mukozesa kuvuma okutegera ffe abagibaddemu tulina bye tukoledde abantu tukyusizza obulamu bw'abantu Michelle Obama yagamba nti obugagga bw'omuntu tebabulabira ku ssente z'alina mu banka abantu bameka bamwetolodde ng'okyusizza obulamu bwabwe ffe ababadde mu struggle eri meaningful abagwenyufu batugamba tuveemu Besigye bamuvuma okukamala Basajjamivule genda vaamu okutegera ffe tuveemu abagwenyufu mbu bajje basikire Museveni eyo si struggle yammwe sigibeeranga namu in fact leero kankozesa omukisa guno okubagamba kituufu struggle nagivuddemu ey'abagwenyufu okutegera nze byenzize enkola byeyogerera okiraba natuuka ku kyalo nga nkyapangisa nga bakwata abakazi naye nga ne ssente bw'ekyalo tamanyi kyakikolera nga bakwata abakazi ekiro okutegera kakati birabira biriko obujulizi genda mu masanyalaze zone wali namasuba wenapangisanga awo kakati obuze haji erinnya ndinvudde mutwe haji yali oba Muhammadi yali ssentebe w'ekyalo okutegera nga bakwata abakazi naye ng'ekyalo tekimanyi kyakukola ne njogera n'abawumeme ne mbamatiza nteeka ekitaala nakigula mu sebagalandisanizi ekyalo kyonna nengula omuti gw'amasanyalaze ne nguteekawo ne bankonekitinga ne bagamba nti naye sente zino gw'ojja ozisasuliranga
konze kale nebati leta waya ne ingira kumita yange munda mu nyumba ne nsasulira nge kyalo abakazi ne batandika kutambula ngate baba kwata ku kyalo wosula okoze wochi ogambo limu struggle wena zimba kayumba kange banka ke yatwala natuka wonga basa suza amazzi ekidomola siringi 10 ekidomola ekintu ne kingama tine yaba kadde basobola batyo kubera mu Uganda ekidomola siringi 10 omuntu omukadde akadde tachali na mulimu agula ati amazzi siringi 10 ne nsimisa enzizi okutegera naziteka ko sente mpitirivu kati banabali basomba amazzi ne bawulira bubi nebadira enzizi nebajja ekiro nebasitama mu nzizi nebasalamu obubi nebasulamu obubi bw'abantu okutegera kyenakola nengena mu kikomera kyange mu nyumba mwenyini mu kikomera munda kubanga kwali ke kikomera ebbali nengamba nti kansimo oluzzi muno mwenyini munda tulebe banatuukamu nensimo oluzzi munda mwenyini ntujja opevers nensimo oluzzi netuka ku mazzi nengamba ekyalo mujje musena amazzi amakaga nge bagayitanga state house nemponya abantu amazzi agoru 10 nebagulanga amazzi kusiringi kikumi kikumi kubanga natekayo pump submissible ekuba ekoze samasanyalaze konze sasula ye 10 amasanyalaze bagongeza nange nenyongeza nizituka siringi 2 nagenda kulabanga wakawa fuse kintu kiteke naba chamu bajja kuyingirira abantu basomba amazzi ekyalo kyonna konze nenteka ko pipe nemfurumya mu plot edda ku wabweru kubanga nayo yali yange nenteka oka pipe nengula sengenge chain link ne netoroza baleme kujja ku vandalizing pipe wegundi tap weyo abantu ne bagitanga eri ebali ne bagja basena amazzi ekyalo we muwangalira mu abavubuka kiki kimukoledde abantu mugamba muri mu struggle oli mu struggle kiki bagenda kukwasa obuyinza kiki ekiraga abantu nti dalo osobola kwata obuyinza osobola kulembere gwanga lino kubyaluwe muzalibwa oyinza kuba toli international nganzi nga tusobola kutaasa bali eno nabali eri nabali eri kubanga ze byenkoze bingi naye ku kyalo wozaalibwa abavubuka mulagensi nti chansi ya mwetuse guno gwe mulembe gwammwe esawa ya mweyeno mukole ebintu ebitwala ensi mu maaso mukole ebintu ebyobugunjufu mukole ebintu ebireta emirembe ebyokutabaganya abantu ebintu ebisasira bamekabo osasidde ku kyalo mukwano gwange yafa bamitanga bateganya nomulala bamitanga kabali nalabe nyumba y'omukadde yaina ebisenge bisatu ekimu nekigwa bino bina testimonies nzireta kumwa abavubuka okubalaga nti osobola kubako kyokolere gwangalio nga tunabana kusaba government kubako kyekolera kakati ne twali bavubuka nga tunaba kukaddiwanga kati bwendi ne mbagamba ti naye tuyimba mu kwaya twayimbanga mu kwaya we wampeo mayirawo munana okulugudule gayazi awo ichache ye wampeo kakati nemba gamba nti lwaki tetuzimbira fabayimbi ne tuzimbira omukadono ne tusamba ettaka ne tumuzimbira akayumba akali bakendo kalabira kumukonda mweki abavubuka babalabira kuki nti musobola kulembere gwanga omukisa gwe guno bano bakadiye mwerage nti musobola mwerage kuva kubyalo otegera muve ku Facebook muve mukugoberera abagwenyufu ekisera kituso kwato obuyinza abakadde bagenda bukwa samani abawe muzi abawe mula temumanya agenda ya abawe muzi ne tusamba ettaka ne tuzimba ennyumba y'omukadde okitegera ebintu ngebyo bameka ababikose olina agamati mivule tumukube waliwa ngambye mbu twagategedde balowooza nti basajja mivule ogenda kwesimbawo oli mugezi nnyo abantu bakumatira mbu ojja kwesimbawo otte obululu bwa Bobi Wine mbu kye bava bakuvuma nengamba ndi kakati bwobanga strategy yeyo gyokozesa tosobola kwogera nange okutegera onera likirira toyinza kujja n'onkwana nfuke mukwano gwo twogere nogamba ndi kamwemule bwemuzi mukyayisa abantu and by the way kino kanji bagambe abatawemula beba singa obungi oba mukiwulidde abantu abakowe ebigambo ebyo bebasinga obungi ebitayisibwa mukamwa bebasinga obungi naye tebalekanira ku Facebook kakati waliwo mmwe abalowooza mbu ensi yonna eweddeyo basajja mivule anaakeesa basajja mivule anaasulawo abatabyagala bye mwogere ebyobuwemu bayitirivu ate na kano kambagambe nga sitya abantu abakowa lumbuye ne pengepenge
baju debati mu people power. Singa munkwata bulungi nembalaga abantu ba people power byebogera. Singa twaina Basajjamivule nga 10 mu people power, singa fetu ino buyinza. Basajjamivule singa twaina nga 10 abatatia, singa baraba people power byebantendereza. Webale kuogerako lumbuye abantu batamwa lumbuye. People power ya chawa lumbuye. Nze nkisegederwa lero. Nalima nyinti avuma nze nzeka abantu bako olulimi lumbuye lwakozesa. People power abantu bakou. Bakukowa lumbuye. Ainsiti kwetaga. Nebwe byoyogera bolaba ka abakugoberera ngoroza nti basanyufu abamu nokulonda tebalonda abakugoberera abamu nokulonda tebalonda okigira so abantu tebabiyagala ebyo tebabiyetaga abavubuka mbakubira omulanga temugoberera bintu byabugwenyufu akasera katuse abavubuka mukwato obuyinza mwera genti musobola mweta gokubira ne testimony tebajja kwasa buyinza bantu batalina testimony tebasobola kiki kyokozeewo tufiridwa ebyaffe okigira tufiridwa ebyaffe eche struggle tolina kona binubule ngoga mambo ali mu struggle ona kulumu nkola association eya bantu tweje mu bwavu tukunganya sente ngenze nkoze lizi kutaka tutaddeyo obutunda project singa nene nenzirira makaga ngenga singa mu bank omuzira ne kujja ne kubikuba byonna abantu babanja sente zaabo bagala mbasa sule kakati nengama ndi custom limu weguli nja kusobola okusasula banka mpola mpola waite miezi munana nebangamba nti order from above twakugamba da lekera okolokota Museveni Museveni muve ko wagana twagamba da va ku Museveni akati munange batugambye tukuyimirize kunze kati Museveni mugambye eki okitegera oba misango bantu ali mu court ndi munange mungojiro de bali bwento binava ku radio amakane gagenda famu ne genda. Toliko na binubule oza ndi mu struggle. Ekigambo struggle kitegeeza ki? Ebintu bimeka Dr. Besigye byafiridwa. Besigye afiridwa business, afiridwa aboluganda, afiridwa sente. Besigye yatunde ttaka aliteke mu struggle. Toliko na binubule. Basajjamivule agende, tumuvume tumukuba agende. Basajjamivule yetaga kufa. Besigye agende tetubetaga. Mutulageche mukoze ku ground na fetu balage byaffe fa babadde okulwa abantu tuve mu struggle tulekewa mwe emome tetusobola mbala yile tetusobola tubadde okulwa abantu emirundi jembala buli mwaka nga mu mwaka nganyizo kufuna mu musala gwa mirundi yena omusala gwa myezi munana gonanga ngaba mugabe kuyamba bantu nagenda mudwalire mulago omusajja atalina bwongo atategeera mukafiri mukyala wa zadde abaana basatu nalinanga program ezabalwadde program zabalwadde buli wakutaano omusajja adduse ku mukazi omukazi azadde abaana basatu bwena kiraba nenga nti mukama katonda kino nakyo kize nenetiko mukazi n'abaana be nenga nange jemba twala simanyiyo nembalita ku radio nenkube nduulu konze mujje mu ntasi omusajja adduse ku baana abaana b'eggwanga abaana bagenda okufa abaana basatu bazaliddwa nga balamu ne ngamba accountant nti omusala gwange gumpe amaziga gagampitamu mu mwaka nga ngina awaka n'omusala gwa myezi ena gyokka emyezi nga munaana gyonna nga kigenda ku ebyo ne nkuba omulanga abantu ne bajja ne baleeta tukuŋŋanya ssente ne tugenda tutwala omukazi amawulire ngalina gaafuluma mu bukedde kopi njirina abaana nga nange ndi wali. Okitegera si buli kyenjogera kiriko bwino w'osobola kukinoonyeza ne tufaafagana n'omukyala ne tumutandikira bizinesi n'aloka omukyala testimony abavubuka mubere ne testimony mubere n'obujulizi muloke mukwate eggwanga muve mukubuza abuzibwa abasiyazi muve mukubuza abuzibwa abagwenyufu abantu abali high on drugs abanywi b'enjaga tetuyinza kubakkiriza kutwala eggwanga lino tetusobola
Muteko kubira n'obujulizi kiki kimukozawe we musura wenyigide mukusima enzizi wenyigide mukusiba ebinyamu ngudo bako mubeko kimukola okulage gwanga te gwanga lebe muli agala mulyoke mufuna obwesige mu bantu abantu babakwase ensi yabwe tewali kirabikako testimony je tumanyi kuwemula kuvuma buli atali mu kibiina kyabwe wakufa otegera otekwa kuba mu people power obo yagala abantu yagala buli atali mu people power bajja kuvuma ne ha guno muzanyo nzengu singa ku media tonsobola ekuwemula mu nsobola yisobola kujayo guno lutalo terugenda koma kati na ulide biveko gwa bitandise a si bitandikanga bwe bankwata ne bantu ala mu komera abagwa gwa people power ne bagamba ti yasasudde yagambye Frank Gashumba asasula abasirikale bajje bamukwate erinnya lye ligende waggulu kikati kye bava bankuba mbukubanga ngenda kutumbuka mvuganye Bobi Wine sigenda kwesimbawo sirina nteekateeka yona ya kwesimbawo agenda kutobulwa Bobi Wine kakati ayagala kulaga mbubamusibye tutumu ligende waggulu avuganye Bobi Wine ebyo bigambo byabagwenyufu kati abantu bonna ne bavuma mivule baloza mbu agenda kumukwesimba ku Bobi Wine okuvuma si a testimony bakwogera ko kirumbuye nze nkuwadde obujulizi otekwa na kunjagala mu people power abatakwagala bayitirivu obatidde obululu ekibiina okifudde kyabagwenyufu bwino gwe muleta mufu so abavubuka mbakubira omulanga nti muleme kufirwa opportunity muleme kufirwa kakisakano akakisakaze abasajja batufuze emyaka 3-5 emyaka jabwe giweddeko mweteketeke okutwala obuyinza mweteketeke abantu babakiririzemu mukole ebitwala eggwanga tolinda government nze nkoze byonna byenkoze ge babega wange teriyo FDC teriyo DP teriyo people power mbadde bwomu na kumisanga biwa kiseke bipira nga nzemba wa magezi twoche bipira tetujja kiriza katale genda ne tutawanya nga ndi bwogu tewetaga government okubako kyokoze tewetaga DP tewetaga FDC tewetaga people power okigira osobola okutaasa eggwanga ne bubera muntu omu baka akantu kokola ku kyalo bubera obujulizi gyokolera bako byokola bubera obujulizi okigira nze gye nakolera gye nalinga nkolera ku radio besawola ku busente bwange butono mugere mbabuze abana banywa ngo omwenge ne babasibira makomera kati mbala baba mvuma enkera ne batayita batamivuba nabwe bamanyi omusajja aline ekisayamba abantu bamuyita basajja mivule nga bayitanza atanywa mwenge kati mbala baba mvuma nenga ati naye edini enyingi jenni naye byona byenkoze abantu bansa sudde bino omutamivu yabadde atamide anywedde na atamira navuge moto kakiro sawa musanvu atamide yatano kuita mukyala we tiyamugamba nze nagenda nensaini nga kumpapula ekawempe nemweyimirira kati nyali ku ledi ya mvuma teyaita batamivu banne amanyali n'omutima omulungi bamuyita basajja mivule so abavubuka muteeka okubaako bye mukola ebireetera abantu okubaagala nti bano baagala ensi yaffe okitegera kambawo omusajja omu ali mu Bayibuli omwo yalwaza omwana we abantu ne bajja ne bagamba Yesu nti munange omusajja waffe omwana we mulwadde Yesu n'asigala ng'akola mirimu gye ne bamugamba nti mukama wange bali balina omuntu waabwe omwana we mulwadde Yesu n'asigala ng'akola mirimu gye okutuusa abasajja lwe bajjukira testimony ne bajjukira obujulizi ne bamugamba nti ssebo tukugambye ojja otaasa omwana wa mukwano gwaffe omusajja ono ayagala ensi yaffe n'ekkanisa yagituzimbira Yesu yabuuka byonna ebyali awo n'agenda awunya omwana olwawulira ekyo testimony kikulu nnyo obujulizi baayogeranga omwana mulwadde nga Yesu tafaayo omwana w'oli mulwadde nga Yesu tafaayo kasita baagamba nti omusajja ayagala ensi yaffe era n'ekkanisa mwe tusabira yagituzimbira Yesu yabuuka buusa obusefuliya bwonna obwali awo n'agenda awunya omwana abavubuka chansi ya mubere ne testimony mubere n'obujulizi kati obujulizi bwalumbuye n'obwa pengepenge kuvuma bantu kwawukanya bantu kuwemula eyo testimony ng'abantu bava mu gavumenti eriko nga bakyawa NRM nga baleeta bapengepenge
Ate iwana nokuwe wana. Nze mwogezi wa Bobi Wine. Nkugambie. Gwe gundi. Olinge gundi yomukazi. Gwe gundi. Nkantidemu. Nze mwogezi wa Bobi Wine. Olinge gundi yomukazi. Abantu bagenda kuba wabatiobu yinza. Nga mwogerebio. Chigambo chanaku. Njagala. Okwogera ku Bwakabaka. Nga maliriza. Njagala okwogera ku Bwakabaka. Nga maliriza. Waliwo ekigambo abantu nacho temukitegeera kati njagala kubasomesa nga ddala abavubuka kubanga muyingira mu bintu bye mutamanyi.